alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abenzikiriza endala mbabuuzizaako mikwano gyange nga bulijjo abashfada hasula ompya nenkusaba subscribingako nakadda tuleme kubeera nga osuwa video zange. Olunaku lwa tugenda kusiika omuceere gwe bayita piraawo. Omuceere nga gulimu ennyaanya na butungulu byokka. Osooka n'oteekako entamu neekala bulungi nga wolaba eyange. Then n'osalaasala obutungulu nnyaanya osobola nakuba nga wabitegese dda n'oteekamu buto obutungulu bwose buubwo. Watchinga video eno mpaka gyekomekereza. Weggwerayo weti ogenda kuba nga oyize okusiika omuceere gwa piraawo gwo gwa brown. Weebuuza bujje bagufumba batamu bateekamu majaani gusobole okubeera ogwa brown. No nedda, watchinga video eno ogimaleyo ogenda kuvaawo ng'omuceere gwo osobola okugwefumbira nga okozeseza nnyaanya na butungulu byokka. Tugenda busiika bumyuke busooke bumyuke. Jjukira muceere gwaffe tetugenda teekamu bunzaali. Nyamba osooka osembereyoko katono bambi. Tetugenda teekamu bunzaali papa we butuuse. Teekamu buto w'ekigero okusinziira ku muceere gw'ogenda okufumba. Nakugambye tugenda kufumba kilozi nnya, tugenda teekamu liita 10 y'amazzi. Obutungulu bwaffe obulaba bufaananyi kala ogiraba. Tugenda teekamu ennyaanya. Nateekamu ennyaanya nazo tuzikalange zimyuke zenkane n'obwo obutungulu nga woobulaba bufaananyi. Twakozesezza ennyaanya 5. Ennyaanya twaziwaseeko ekikuta. Ebiseera ebisinga jjukira nti ennyaanya zino eno bazikubako eddagala lingi oluusi n'olyoza n'ozooza ennyaanya ezo ne zitatukula. Oba si ekyo ebiseera ebisinga osobola okulya ennyaanya ezo nga simpaateko kakuta. Oluusi akakuta ne kakutuulira ku bumero. Kati nze okwewala ebyo byonna ennyaanya z'enfumba nzibwatako akakuta ako ne kavaako. Tugenda bikalanga ne zino ennyaanya zenkane nga bunene obutungulu zifaanane nga obutungulu bunene woobulaba bufa. Tufumba piraawo naye ataliimu nnyama kuba tugenda fumba omuceere ogwa brown. Twasozezzamu obutungulu bwaffe. Kyasa nteekako entamu yaffe neekala neteekamu buto okupima ekigero ky'omuceere ky'ogenda okufumba. Nagambye tugenda kufumba kilozi omuceere 4. Taddemu obutungulu ne tubusiika ne bufaanana nga woobulaba gwe yasikipinze video bwe buti. Ng'obwagala osikiriza ne tumala ne tuyiwamu ennyaanya zaffe. N'ennyaanya zino tugenda zisiika ziteeke ku sita lino. Nakugamba ennyaanya twagiwaaseeko ekikuta. Ewala ebintu bibiri. Ennyaanya zino oluusi bazikuba eddagala ne ziba n'eddagala lingi. Oluusi n'ozooza ne zigaana okutukula ne kusigalako eddagala eryo eriyinza okuviirako okulwala. Oba oluusi oyinza okuba ng'olya ng'olwo olukuta kwe luli mukwano gwange ne lulikulemera ku mumiro. Kati y'ensonga lwaki nze ennyaanya ngambye nziwaatako. Omuceere gwaffe guno eno kilozi 4. Tugenda teekamu akadomola ka liita 10 ak'amazzi. Twafumbidde ku nku tetufumbidde ku ssigiri. Ensonga nti naye tuli mu kyalo tufumbira ku nku. Ekima ogenda kubeera okiraba omuceere we gunajja gunaaba gufaananye gutya. Tutaddemu kanzaali. Tukozesezza ennyaanya na butungulu. Teweerabira obutungulu bwaffe obw'omuceere tusala obutungulu nga bunenenene, si butono. Osobola obusala nga buwanvu obutakusiriireko. Tusala bunene okwewala obutungulu okubeera nga ate busiriira. Kati olaba ennyaanya zaffe zituuse. Zinaatera okubeera nga ate zijja. Ekirungo kyaffe olaba we kituuse. Kinnatuuka jjukirako kuli lyessali tukyagalako. Oyinza okugamba bisiridde naye tebisiridde. Just ntwagala tukole ekintu ng'omuceere gwe nkugambye mu ntandikwa ogenda okulabira ddala nga gukoze eki nga gumaze okujja. Tuyiyeemu otuzzi tutini
tulaba nga ebirungo bikutte nnyo wansi ate nga bibadde tebinnajja. Ebirungo byaffe binaatera okujja ate tube nga tuyiwamu amazzi bibulamu katono. Ebirungo byaffe mbiraba biyidde. Tugenda teekamu kati amazzi n'agambe tugenda kukozesa akadomola ka lita 10 kalamba. Akadomola ka lita 10 kalamba. Then amazzi gano tugenda galeka gamala okwetokota. Ogetokota then nga tulyoka nga tuyiwamu omuceere. Erabira omuceere gwo guba nga gulimu amayinja ogalondamu munnaaye ne weewala okufumba emmere erumira. Emmere erumira tewooma. Genda etoyo olusaniya tubike ku mazzi gano. Leeta olunene. Kilo zaffe tugenda fumba kilo 4 ebikopo 8 eby'omuceere. Jjukira kilo ebeeramu ebikopo 2 So tugenda teekamu wano eno omunnyo tubikkeko amazzi gaffe gamala okwetokota then tuyiwemu omuceere. Tugenda teekamu omunnyo gwaffe kisinzira muceere ki gw'ogenda fumba. Totufumbira omuceere nga gulimu omunnyo mungi, guno gwaffe gujja tumala. Oyinza okumbuuza nti ate gwafumba kilo y'omuceere emu oteekamu ebikopo by'amazzi bimeka? Jateekamu ebikopo by'amazzi 5 olw'ensonga nti oteekamu ebikopo 4 omuceere guba tegujja kujja. Kilo ebeera y'ebikopo 4 naye oteekamu ebikopo 5. Kiri ekimu n'okireka nga okibiseeko nga kitokota omuceere gaffe okusobola okulaba nga gujja bulungi. Bw'oba nga okoze eki? Bw'oba nga ogubiseeko evvukuba tolina guleka ku muliro nga gwaka nnyo guba ombujja. Ng'omuliro omungi gukola mu kusooka. Omuceere gwaffe tuguyiyeemu kilos 4. Otumaze oguyiwamu taddemu kano akantu bakayita mudarasiini, abasinga kyemanyi mugutegeera bulungi. Obeera tolina kadarasiini kano bayirawe kongera okuwunyisa obulungi omuceere guno akawoowo. Obeera tokayina osobola oteekamu babuyita bupiraawo. Oba tobuyina ng'ebirungo bewabisiise bulungi nakyo kiba tekirina buzibu. Omuceere gwaffe guba gujja sobola bulungi okuwunyira ddala akawoowo. Wano eno tulina otutabulamu omuceere guno ne gutakwata wansi. Bismillah. Tumaze otutabulamu wano eno tugenda kwongera okubikkako. Tujja kudda tugukebereko ng'amazzi gakendedde. Omuceere gwaffe tulina okubeera nga tugutabulatabulamu ne gutakwata wansi kubanga ate gusiriira nga tegunnajja. Kati tugenda kujjamu luneeno oluku sigale nga gutokotera ku manda. Tugubikkeko n'olulagala. Ab'omu kibuga bakozesa buveera okusinga naye ffe tugenda bikkako olulagala. Tugenda gukendeezaako okwo ku muliro. Omuceere gwaffe mugulaba guugwo guyidde. Gulaba gufaananye kakaceere kaffe nga tufumbye olunaku olwaleero. Yoyo piraawo waffe oba n'akawoowo mukawulira oba n'obuwoomi mubuwulira, nze sinaye nakumanya naye nga leeta olulagala tubikkeko. Olulagala tubikkeko. Fumba kwa leero kuwedde.
wedde tewelabira ku likinga commenting ate raberenga o sharinga Shifada Hustles Media channel gyabadde ate watchinga bagala nyambagalize ebisinga bulungi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Junior School lyesomero wotwala omwana n'otejjusa somero lya day ne boarding tuva ku daycare okutuuka ku P7. Abasomesa baffe batendeke ate nga tuli mu kifo ekigazi obulungi awali n'ekisaawe omwana okwetaaya. Eddiini zonna tuzikkiririzaamu. Tusomesa ebya bakery, cookery, computer n'okutumbula ebitone by'abaana. Tulina ebyokuzanyisa eri abato, entambula weeri eri abayizi abava ewaka. Ekisulo kyaffe kya mulembe era ow'ekisulo ebikozesebwa abisanga ku ssomero. Tusangibwa Nsanji emabega wa Gipi petrol station. Okumanya ebisingawo kuba ku 0701 69 12. Big Rich Junior School ly'essomero eririko kati.